Kyewuunyisa nze bukyangambaawo MCSMX siwulirangako kabenje ka train bukyangambaawo. Kye kintu ekiyinza n'okusembayo okunzijira mu bwongo mbu train yakoze akabenje, ng'amazima sikiwulirangako. Naye olunaku olwaleero kya nnaku nnyo okubeera nti nera ekinnawataka waguddeyo akabenje ka train n'emmotoka. Ate no waliwo okubeera nga train na train, wabula train na mmotoka. Kubanga train, yes, bulijjo zikoona oba omuntu n'abeera ng'agira ne train nemukoona, simanya biki, oba neekola kyokoweti. Naye olunaku olwaleero kabenje ka mmotoka na train. Ababaddewo ababaddewo ku scene bagamba mbu train eno, kijjukire, ejja ekuba ekigombe wuwuwu okutegeeza mbu ya train eri mu kukola ki mu kujja okuyitawo saawa zidizaawo ekinawataka. Kati we basibye amamotoka, mbu okusinziira ku babaddewo, basibye amamotoka side ne side. Train ng'olwedde bagiwulidde mbu eri mu kujja, emmotoka ne zirekera okubeera nga zisala. Naye mbu waliwo emmotoka ya UPDF ey'amagye, yo tefuddeeyo, mbu eno emmotoka bazisibye n'eno bazisibye, mbu train eri mu kubeera ng'ejja, yo neeyagala ekole ki, eyitewo. Bo bali ku bwangu. Mwana wattu, ekizeemu ki? Amawulire ge tuli mu kubeera nga tufuna ate kati side wano eno gagamba amawulire actually si malungi, okubeera nti nera abantu babiri bafiiriddewo. Kigambibwa mbu abantu babiri bafiiriddewo, abasigadde bafunye ebisago. Kyoyinza okubeera ng'ogamba nera nga abafunye ebisago si ababadde mu train, wabula abo ababadde mwene emmotoka ya UPDF ey'amagye. So wekito wekibadde ekinawataka, nera nga ebifaananyi bibadde bitandise okubeera nga bisatulatinga ebya train. Ng'amazima sikirowooza nga nako nga gwe oli awo, simanyi oba gwe wali okirowoozaako ng'okisuubirayo train okukola akabenje. Ndabye efirimu nnyingi, ndabye ki, naye train already ebeera n'ekkubo lyayo nga liri already weeriri. Train tekwatibwa jam, kubanga yo olujja olutandika otambula egenda straight paka weerina okubeera nga estopingira. Kati okugamba munera train ekoze akabenje n'emmotoka kyewuunyisaamu. Naye nera nga wenkunyonyodde, ndowooza ensobi ebadde kuba naab'emmotoka, kubanga ekkubo lya train libeerawo, gwe olyekiikamu, yo teyimirira, tekola ki, okujjawo nga waliwo obstacle y'amaanyi ng'akabenje kabaddewo akagiretedde okubeera ng'eyimirira. Kitalo nnyo, kitalo ddala ekyabo abafiiriddwako obulamu bwabwe. Gwayagadde story yange gyenkoze, ngenda kusaba bambi onsubscribinga wano eno ku SMX Media, tojja kuba yangu missinga updates, naddala okuviira ddala mu entertainment industry wano mu ggwanga erya Uganda. MCSMX, I sign out.